ekirwadde kya Ssenyiga Corona kikyagenda mu maaso n'okugootaanya enteekateeka z'ebyemizannyo wano mu ggwanga. Era we twogerera, ekibiina ekidukannya omuzannyo gw’okubaka ki Uganda Netball Federation kirangiridde nga bwe kyongezayo okutandika kwa liigi y'eggwanga ey'omuzannyo guno eya National Netball League eya sizoni ejja. Liigi eno eyeetabwamu ttiimu 10 ebadde erina okutandika ku ntandikwa y'omwezi ogujja, wabula eno eyongezeddwayo ebbanga eritali ggere. Wiribafosi Mutete ononga ye mwogezi wa Uganda Netball Federation asabye ttiimu okwongera okwetegekera liigi eno, wabula n'akakasa nga bwe batagenda kugizannya singa ekirwadde kya Ssenyiga Corona kyeyongera. Tetunaba kusalawo, bwe tulaba nti situation eno oba embeera eno etutwaliriza paka nga mu August oba September, tusobola kuvaayo ne tulangirira nti kuno dead year oba omwaka omufu. Ono ayongeddeko n'asaba gavumenti okubakkiriza okuddamu okuzannya omuzannyo guno, era n'akakasanga bwe bali abeetegefu okukola ekintu kyonna okwetangira ekirwadde kya Ssenyiga Corona. Era buli wetutrainingira tujja kubeera ne restrictions oba obukuumi obw'enjawulo okulaba nti bwe tubanga tuyingira, tuyingira mu kifo kimu ne tufumira mu kifo kimu. Buli ayingira n'okukola kino na kiri n'aba engalo, abeera sanitized, acheckingibwa bulungi, kwegamba buli kimu twakikiriziganyako. Ttiimu ya Nick yeyawangula ekikopo kya sizoni ewedde, wabula basuubira ttiimu empya 3 okwegatta ku liigi ya sizoni eno.